Ayo, this is your boy Ken Span the Pande Mike right here on Prime TV Uganda kushoya enungi emanyidwanga Celebrity Square nabagambe Tracy Conte aliko mukali ngenda kubantu fabakula bulungi nnyo. Guys, thank you so much. Comments tuziraba, likes tuziraba. We see everything that you comment or everything that you do on Prime TV Uganda's timeline. And tuwela benti ku TikTok je tuli. Tetukoma kubera ku YouTube nene ku TikTok je tuli. Ngola program ya feji sharing. Ya, mumutima mulungi. Lero njaga togere ku nsonga nsoke mbawe mawulire soke ndete abantu abali mu kabbinkano soke ki anyway zekabe jakati wanonze mategerera anyway kasoke na mawulire. Last week twayogerako ku nsonga za mwana mwala Shiba Kalungi ne Spice Diana zenabawa nabakubira torch mu music industry ya Shiba Kalungi oba mu music career ya Shiba Kalungi ne Spice Diana nenkuwa H2 okumanya ng'ensonga ze natanyako zongedde kulaga butuufu bwazo. Shiba Kalungi tabeeranga kaawo n'afulumya olibala gospel olubadde oli mu lumpe bannange olubadde oli mu lutekeyo kati mu comment zijje nange nkole ku research ngambe wano bansinze wano saanoonyerezawo bulungi olubadde oli nga sirwe nolo yakafulumya mu luntere yondulabe mu music industry ya Uganda mukunoonyereza okukoleddwa kiraga nti abayimbi be Uganda singa abanga abadde simwimbi wa gospel ebiseera ebisinga bw'aba agenda wansi oba bw'abakkirira atera nnyo okuddayo ne yeekwata Katonda oba mu bayimbi be Uganda batera okubeera nnyo depressed nga bali mu depression baddayo emabega ne beekwata ku Katonda. Take a look at Zanny Brown. That is an example, a live example. Zanny Brown n'abalala Baziza Bafana. Those live examples nti we bali bagwa baddo ne bageza kwekwata Katonda kugamba balage nti bakyuse okitegeera. Miskina sone ni ebintu bingi nnyo gekye kyamazima n'ekizibu nnyo okusanga omuyimbi nga kuba dancehall obanga ayimba ennyimba ez'ensi banadini abamu ze bayita ez'ensi n'amaana akyusa n'akuweza gospel either alina okuba nga badde akuba ez'ensi ne gospel oba sekyo bw'abanga badde akuba ez'ensi completely agenda okudda mu gospel nga alaba waliwo ekikyuse mu bulamu bwe alaba agenda wa mabega ng'omuntu yenna bonaabeera ng'obadde number 1 noddirira oddayo ne weekwata Katonda ebiseera ebisinga Afrika Katonda tumujjukira tugwa oba obulungi toddayo n'owaayo ku offertory. But that is all about Shiba Kalungi. This is the fact. She's going down. She is going down. Tekakyali mawulire genda kuwuliza buwiza luyimba lwe yakakuba, but I'm giving you a clarification to show you nti ku Prime TV Uganda tukuwa ekintu ekitufu, give you accurate and bold news. That is all about concerning celebrities as a whole. We cross over to Precious Remy. Precious Remy, I know mwami gwe manyo bulungi. Precious Remy wabadde wamawula gadde gasaasaana ku mutimbagano nti ali tumbu nti omwami yakubye dda penalty. Penalty nenywa. Naye Precious Remy yavudde n'agamba nti no, bino byonna bikyamu, ezo allegations zonna nkyamu. Siri lubuto bannange nkyalina okunyumirwa obulamu, siri lubuto akaana kange akamu kennina ke nkyalina, siri lubuto. That is all about Precious Remy. So right by now tugenze mu kanayo kyani akabbinkano. Today nga tuvuddeko mu mawulire gaffe gali agaba celebu. That is all about Shiba Kalungi and Precious Remy. Tugenzeko mu kanayo kyani oba mu kabbinkano. Leero nkuletedde enwaŋŋuli bbiri. That is Diamond Platnumz n'omwami omunayuganda gwe musinga mu comparingako ennyo ani amumanyi. Just guess. Tewali mulala toyinza kuddira Diamond Platnumz n'omucomparingako Bebeku. Wana mucomparingako Bobby Wine. And of course wena mucomparingako nani? Eddie Kenzo, Eddie Bisa Musuuza. Tujja kujjukira nti in 2020 waliwo awards ezali zigenda maaso. Naye awards ezo zagenda ogenda maaso nga Edilisa Musuuza yeefuulidde Bobby Wine oba yeefuulidde aba People Power. Kubanga tuddeyo mabega mu recap. Edilisa Musuuza yakuba oluyimba nga luvola government, the current regime. Ekyo tukimanyi zaalo gegekeke.
yakuba olima nga luvola the current regime ngalaga nti ali ku side yachi yabanyigirizibwa oba ya people power because twali tumulaba nnyo nga atambula nnyo ne Bobi Wine nga they are closest friends nakuba oluyimba olwo Kyaddaaki amaana avayo ne abyegaana byonna nagamba nti yakuba n'oluyimba ng'ayamba Bobi Wine ne Bobi Wine tasobodde kumubeererawo ebyo byonna mwabiraba ebyaliwo. So during that saga Edilisa Musuza yava ku people power ku mugendo ogwo yava ku banyigirizibwa wava ku banyigirizibwa kyanyiza abantu bangi oba kyanyiza bannayuganda bangi ne basala okumwesasuza mu ngeri etya kubanga mu kaseera ke yaviirayo eyo twalinawo awards ezaali zigenda mu maaso ate ng'ovudde ne ku awards ezo twalinawo era awards endala eza Freema ezaali zigenda otegekebwa mu Uganda. So Eddie Kenzo nga topest artist mu Uganda yalina chances nyingi eziwangula awards ezo zombi ebbiri n'olwokuba lw'embeera yaliwo mu Uganda eri political Edilisa Musuza award ezo bbiri zonna teyakombako. Eri award yaliwo mu 2020 ng'ojjeka Freema yaliwo mu 2020 bannayuganda bakola ki bafuuka defiant eri Eddie Kenzo era bagamba fenna oba oli muki kulonda Diamond Platnumz esalimu nalonda Kenzo kuba ye waffe naye bannayuganda beeyiwa ne balonda Diamond Platnumz era n'amusinga Diamond Platnumz award eyo yagirya Eddie Kenzo n'agamba bannayuganda balina emitima emibi biki n'ebirala. So ng'ovuddeko nti kwekyo eyo si ensonga eyatawo beef ennene wakati w'abo babiri. Bannayuganda bazze bageraageranya Diamond Platnumz ne Edilisa Musuza gwe tumanyi nga Eddie Kenzo. But today I'm here to confirm you oba okukuwa ekituufu who is the best among the two. Tutandikirewa katandikire ku gye baazaalibwa then mujja calculating nga mumbulirawo n'emyaka. Omwami gwe mumanyi nga Diamond Platnumz amanya ge original ye mwami Nasib Abdul Juma Isaac mwami muisiramu. I think Edilisa muisiramu si kyo banange kati abaisiramu ababiri zino zimanjovu ebbiri nga baisiramu ababiri kugambye omwami gwe muyita Diamond Platnumz amanya ge original ye Nasib Abdul Juma Isaac nga yazaalibwa mu October nga 2 in 1989. You can calculate nombulira emyaka gyalina zipanawo. Omwami ono mu Nigeria rather mu Tanzania yazaalibwa mu kitundu ekimanyiddwa nga Tandale kiri mu Dar es Salaam Tanzania. Omwami ono alina company nyingi, alina Wasafi Records, alina Zoom Extra, owulira alina Wasafi Bet ne Wasafi Media. Njagala nfune bulungi ne bwe tuba tugenze mu byobugagga ku kampuni ze nakakusomera amazima gali nti Eddie Kenzo talina wakwata Diamond Platnumz. Kugambya alina kampuni nga Wasafi Records, alina Zoom Extra, alina Wasafi Media, alina ne Wasafi Bet. That is Diamond Platnumz. Eddie this. Eddie Kenzo, how are you? How are you, my brother? God bless. Edilisa Musuza, aina big talent. That is it. Teddy company. That aina German Muganda one. Aina big talent. That is all. Ngumenye the Diamond Platnumz aina Wasafi Records AM, aina Zoom Extra ezo bili, aina Wasafi Bet ezo satu, aina ni Wasafi Media ezo nya. Oyo mu Tanzania. Omwami waffe Edilisa Musuza aina company muje tumanyife na that is big talent. Who is the best? Nchakuwa njagala osalewo. And all of this Diamond Platnumz yabikola nga zemu music industry. I want you to quote me well. Diamond Platnumz kubino byonna talina kyakoze nga takijja mu music industry. All of it abijja music industry. Some applies to Kenzo kubanga Kenzo yadde atwali tumumanyi kavubuka kato mukakyali ne Bobi Wine. Kaite kanate kaina. By that time nera nebyakoze abijja music industry. Bibyenjawulo ebibaliko ababiri oba bye bifaanagana ebibaliko ababiri. Those are the similarities. Tweyongeddeyo. Kigambibwa Diamond Platnumz ye muyimbi eyasooka mu Africa yonna. Africa mpalira mu nsi ngachi ezimanyi music. That is Nigeria. Toyinza kugera ku music mu Africa n'obusa Nigeria maaso.
toyinza kugera ku music mu Africa n'obuusa Tanzania maaso, toyinza kugera ku music mu Africa n'obuusa Uganda maaso, nonso banani. Naye kigambibwa nti mu nsi ezo zonna n'endala kwa mu Africa, I think we are around 54 countries, nonso mbandi mistake ngalo yayongeddwako ejjo, I think tuli 54. Ensi ezo zonna atano munya kigambibwa nti ensi Tanzania ng'ekulirwa omuyimbi amanyidwa Diamond Platnumz ye muyimbi eyasooka okufuna views milioni 9 nkiddamu. Ye muyimbi yasooka mu Africa yonna okufuna views millions 9. Go back and check. Muwaffe Edilisa Musuuza ayina mmeka oba yafuna mmeka. Bwe tuddayo oluyimba olwali lugezezzaako ng'okufuna ku views mu nnyimba za Edilisa Musuuza, luyimba lwa City Alos lwe yakuba mu 2014. You get me? Luyimba olwali lugezezzaako okufuna ku views naye terwareachinga na 900 million views Diamond Platnumz zeyafuna. Jagala mu comparing and you contrast. Tweyongeddeyo. Bwe tudda ku awards, Diamond Platnumz yawangula High People Music Awards, yagiwangula mulundi gumu. Top 10 Tube Music Awards nagiwangula mulundi gumu. The Future Africa Awards gumu. Zumari Awards gumu. MTV Europe Music Awards yagiwangula emirundi 3. MTV Africa Music Awards nagiwangula mulundi gumu. BET Awards taina wafajina. African Music Magazine Awards yagiwangula mulundi gumu. Tanzania Music Awards yagiwangula emirundi 17. Irama Awards yagiwangula omulundi gumu. Afrima Awards yagiwangula omulundi gumu. Wakati awo wonna Diamond Platnumz aba yakawangula awards emirundi 28. Anfuna tugenze ku mwami amanyiddwa nga Edilisa Musuuza. Mumuyitani Eddie Kenzo. Eddie Kenzo yazalibwa nga 25 December 1989. Sigwe mwaka gwegumu. I think ne Diamond Platnumz mwaka gwegumu. Let me go back. Yes, 1989. Bona bazalibwa mwaka gwegumu banange nga they have so many similarities. Tugende continue. Edilisa Musuuza yazalibwa nga 25 December. Wow, yazalibwa ku Christmas. Na 25 December 1989. Kati kino bw'okiwulira ng'omwami Edilisa Musuuza yazalibwa nga 25 December, otula n'osirika. Ati ngombo ya Fediko gotula butuziraba Prime TV sirika. That is all. Kugambi Edilisa Musuuza yazalibwa nga 25 December 1989 ngera kati ayina emyaka 32. Kale yazalibwa mu kitundu ekimanyiddwa nga Masaka, Uganda. Nga mwami akuba Afro Pop ne dancehall. Kakati ekyenjawulo ekiriwo, Diamond Platnumz ate muzinyi ate muyimbi. That is one of the differences eri wakati wa Diamond Platnumz ne Eddie Kenzo. Nkugambi Eddie Kenzo ye ayimba, Diamond Platnumz muyimbi ate muzinyi. Nebo watunuide nyimba ze. Edilisa Musuuza nagambi ayina company age. That is big talent. Owulide. Tugenze mu awards ze yakawangula Edilisa Musuuza. Edilisa Musuuza yawangula award emanyiddwa nga Pearl of Africa Music Awards. Kokiwulira. Yagiwangula emirundi 8. Channel O Music Video Awards Edilisa Musuuza teyawangula, naye yali nominated. Kale okwanguyiriza kangende muze yawangula ambyo mwami Diamond Platnumz tainayo BET, naye waffe ayina BET era nga yagiwangula mu Viewers Choice Best New International Artist. That is Edilisa Musuuza yagiwangula. Award endala yawangula ye High People Music Awards. Wano awards endala nene mwaja tainamu ye MTV Africa tainamu. Then nawangula ne All Africa Music Awards, nawangula Zanzibar International Film Festival.
nawangula ne ku Tuma Music Awards, nawangula All Africa Music Awards, nawangula Nickelodeon Kids Choice Awards, nawangula International Reggae and World Music Awards, that is Edilisa Musuza, nawangula Africa Music Magazine Awards, nawangula Hollywood African Prestigious Awards. Nga ewamu Edilisa Musuza yakawangula awards 13. Kugambye Diamond Platnumz yakawangula awards 28. Edilisa Musuza yakawangula awards 13. I want you to relate this nature Diamond Platnumz. Otutuka ku movie obugaga Diamond Platnumz alifa better than Edilisa Musuza. Edilisa Musuza chali far better than Diamond Platnumz nti ye yawangula award singa y'obunene mu nsi yonna. Diamond Platnumz chata kolangako. Go back ku content gwe bafulumya. Diamond Platnumz bogenda ku nyimba ze ezedda nezakati there is a big change. Nti content gwafulumya quality mulungi. Bogenda ku Edilisa Musuza naye afulumya content owa quality omulungi. Naye differences ziliwa. Enyimba za Edilisa Musuza zafulumya kati ngojeko City Loss we yafulumya mu 2014. Enyimba Edilisa Musuza zafulumya kati they don't go beyond Africa. Are you getting me? They don't go beyond Africa. Zikoma mu Africa ziba zikubye nnyo, in fact zinzo kuba weziba zirokinze nnyo nga zikubide ddala zikuba nnyo East Africa ne zirokinga nga Dr. Jose Chameleone yali atukube mabega yakuba East Africa n'agigala. Same applies to Edilisa Musuza. Go back to Diamond Platnumz. Diamond Platnumz enyimba zakuba they go beyond Africa. Whereby Diamond Platnumz yennyini atafuse role model wa Eddie Kenzo. Ochikirizo bochigana you can say whatever you want naye afuse role model wa Edilisa Musuza. Why do I say this? Genda mulimba lwa Diamond Platnumz lebayita Kainama. Baluyita Kainama. Mulimu obuzina bwe bazina nga bwasoka kulabibwa ku mwami amanyiddwa nga Diamond Platnumz mu luyimba olwo. Edilisa Musuza yabukomyawo mu luyimba lebayita Limbo yalukwatira ku Botani. Olimbo lo ndelabidde mu erinnya lyalwo. Naye lwe lulimba almost olwakubanga kuvuddeko semyekozo. Akuvuddeko semyekozo lwe yakuba. Edilisa Musuza obuzina yabuzina ne ba performers be abalimu nabo bazina obuzina obwo. Right now Diamond Platnumz yakwatidde Tanzania bendera mu music. Yaleta abana nga ba Harmonize n'abalala. Edilisa Musuza yaleta kubana nga ba ono Chaliwe we Big Eye n'abalala. Those are the similarities. Nti bonna balina abana be balese. Naye difference eri wakati wa Edilisa Musuza ne Diamond Platnumz. Diamond Platnumz abana balese ate kati. Ate you can compare them ne Edilisa Musuza. Nga Harmonize, you can compare him with Edilisa Musuza. Atenga Diamond Platnumz mana abana yabaleze. There's a moment never na Uganda very confused eri bana ababiri nga tebategeera who is Harmonize, who is Diamond Platnumz. Nga obatola video osobola okugamba nti Diamond Platnumz yayimba nenga ate Harmonize yayimba. So they are good bakwa music wabo omulungi. Nagambye Edilisa Musuza muyimbi si muzinyi. Eyensonga nkulu nnyo mu entertainment industry. Kuba kuvadda entertainment industry yali tetwalibwanga source of income. Okitegeera tetwalibwanga source of income nga abantu baite bagifunamu. Entertainment industry oba music industry yali etwalibwanga ekinyumo. Yali ya kinyumo just naye abantu baite bafocusinza kugifunamu. Naye right now bagifunamu. Bwebanga yakufunamu there is no way joinzo gamanti omuntu ayimba obuyimbi omuntu akozesa ekintu ekimu asobola singa omuntu akozesa ebintu ebingi oba onfuna twenza gamanti omuntu ayimba obuyimbi asinga omuntu amanyi okuyimba ate nga manyi n'okuzina. You can't.
fundikira ngamba ki sikoze kusalawo kwange. You can go and check. Diamond Platnumz alina collabos nyingi. Naye ze collabos ze nyingi tezisuse nnyo Africa. Tezisuse nnyo Africa. Ne Lisa Musozi atusubiza kakayimba we mabegako. Ne Ricky Ross. Na atusubiza kakayimba we ne Chris Brown n'abana baguni nga ba featuring aba Ghetto Kids tetwakalaba. Anyway, Diamond Platnumz yakuba akayimba we ne Nio. Fena tumumanyi. Anyway, that is all about Uganda. Nebi no mbireta lwachi. Yomanyi kati wali abantu bagenda chifuna bulanenze mbasi sijja kola ki. I will not feel offended. Nebi no mbireta lwachi. Tinjaga tunulye music industry ya Uganda. Tosobola kufuna, oba tosobola kugenda maaso nga tokopye. Omwami Fik Fameka essaawa eno arokinze entertainment industry ya Uganda era alinga role model w'abavubuka nga Eddy Kenzo we yaliko. Fik Fameka afuse role model w'abavubuka nsonga ya koppa najjamu ekirungi. Obuzibu bwe buva kwe kukoppa nosigala ng'okoppera ddala kugamba n'oyozaamu ddala mu kintu ne kati Fik Fameka yakoppa n'ayozaamu n'amanyi kituufu ekyokukola nti ayimba ate alese ne new styles ez'okwambala abavubuka ze bambala. Same applies to Eddy Kenzo yakikolako naye nze kindesa ekintu ensonga nga zino ku Celebrity Square ku Prime TV Uganda nti abayimbi baffe ne bafans bafune ekyokuyiga bamanye nti fe okugenda mu maaso tulina okukoppa. Tanzania twagisooka mu music industry. I'm telling you the truth. Twagisooka music industry naye ate eri far better than us now. Nti bayimbi abaliyo batono kuba abaffe abayimbi bangi in fact banatano singa ba fans. That's the fact. Banatano tusinga bagenda mu bivulu bewagire. Simu bubi. Naye kyentegeeza nti bali batono naye ate batusinga kugamba level yawe gye baliko mu kuyimba oba mu performing mu entertainment eri waggulu nnyo kuffe ate nga twabasookayo ate tulina omukisa nti tuli bangi. We should use that. So bino mbireta bitufuneko ekyokuyiga bwe tutegendereze n'ensi nga Rwanda zijja tusookayo ensi nga Kenya. So far Kenya ina abayimbi omuyimbi dozanga the duos betumanyi bokka, that is Sauti Solo nga music group yetumanyi mu Kenya yeyo keriwo Sauti Solo. Newe bwe tuteetereze bagenda tusukkako zino ensonga nzireta nti tutunulire music industry ya Uganda weeri n'ensi endala we ziri then tumanye wali tulina okukyusa. Nga maliriza we twetaaga okukyusa mu music industry ya Uganda tulina okukyusa mu bakulembeze mu nkulembera ne mu nkwatamu y'ebintu nti ojja kgenda mu nsi zino nga zi Tanzania. Diamond Platnumz okuvayo n'afuuka kyali omusajja oba president yaliko by then bali bamuyita Pombe Magufuli. Omwami oyo yakola kinene nnyo muki ku music industry y'omu Tanzania whereby ya sponsoringa nnyo Diamond Platnumz n'amuteerawo ne policies ennungi, favorable policies eziyinza omufavalinga okufulumya music omulungi. Ne wana Uganda kibaddewo n'ekyabalonde nga big size bekula. I salute you. Bane mukwate ku baana mba mufunye akasente mba mufunye we mujja mukwate ku baana bana nga bali young voice balungi naye tebafunye good example. Ojja kubasanga nti this year nga gugwako tojja balaba ojja banonya nga tobalaba. Diamond Platnumz akubye music akyaliko ne kati abakajje Uganda tosa comparing Liam na Diamond Platnumz. Anyway, musibe bulungi. It's me your boy Ken Spande Pandemic mukozese this program okubako kye mujjamu abayimbi abapya obosanga bana abakulu bayinza obutayagala kumanya. That's why they are going down. They think they are high. Anyway, this is your boy Ken Spande Pandemic. Peace.